Gyako akawuwo enaku zina satu mubiri zigenda kuba za kusaba nnyo basoma bakubirizo okusaba ennyo ne wankubadde nga tewannaba omuntu azuulwa nti alina akawuka ka coronavirus mu ggwanga kasatiro keeyongedde mu ggwanga olw'okwekengera n'okukatangira okuyingira mu ggwanga ennaku zino kabadde kasatiro mu kibuga Mukono n'emirirwano omuli akalipagano k'ebidduka wakati mu kuzza abaana waka. Abakulembeze omuli abatwala ebyokwerinda batula bufofofo. Abakulembeze b'amakanisa nabo bali mu kusatira n'okusala entoto okulaba ng'ekirwadde kino tekiyingira mu ggwanga. Kugamba tutudde nga kyaki kino kyakutte ku kyaki kyakutte ku mizikiti ku kereziya kirungi. Nga pulezidenti bwe yalagira okuggalawo amasomero obutasukka ssabbiiti eno, abazadde baabukereza nkokola okussa kino mu nkola ekintu ekiviiriddeko akalipagano k'ebidduka mu kibuga Mukono, ng'abayizi bangi n'abazadde balabiddwako nga bankomalidde ku makubo n'emigugu gyabwe olw'okubulwa entambula. Baba somesa betogeddeko nabo balaze okusomoozebwa okw'amaanyi kwebolekedde omuli ebyensimbi ebyensoma okutataganyizibwa wabula ne bakuutira abazadde okukuuma bulungi abaana be mu kiseera kino ekibasindikiddwamu awaka okwerinda obulabe obuyinza okubatuukako. Embeera gye tuteereddemu abaana si ewoomya nnakabululu. Omwana ono tetumutegese nga bwe yandibadde. Tunuulira omwana w'ekibiina ekyokuna, kibiina ekya senior 6 ne senior 4 nga bagenda kutuula wako omwezi mulamba gwe bateetegekedde. Mu ngeri y'emu n'abakulembeze b'abasumba b'abalokole mu kibuga Mukono bakedde kusala ntoto ku ngeri gye bagenda okubunyisaamu enjiri n'okulwanyisa ekirwadde kino obutalumba bannayuganda mu lukiiko lwetabiddwamu n'abatwala ebyokwerinda e Mukono. Enter your chambers and shut your doors behind you. Hide yourself as it were for a little moment until the indignation is past. Bano mu nsisinkano yaabwe basoomoozza batwala ebyokwerinda okuggalawo amasomero n'amasinzizo songa ebyentambula n'abava ebweru w'eggwanga tebikwatiddwako n'amaanyi agamala. Era tetwakuŋŋaanye okuva pulezidenti we yatugamba kubanga twagala balamu ye twalabye ku nsalo bino bikwata ku mmwe era mmwe munaabyambusa. Twalabye ku nsalo eya Kenya ng'ate ensi yalwala ng'abantu bayingira buyingizi ne tulabe eye Rwanda saidi y'ekisolo nayo nga bayingira buyingizi ffe twekuumye n'abantu baffe tubagamba mubeere awaka abantu baffe babeere abalamu naye saidi y'eyo gye tulinga gye tulabe emituli nti ate mwe muyinza okutuleetera kuba mwe mulina obuyinza. Kino kyakutte ku kyaki kyakutte ku mizikiti ku kereziya kirungi naye nkyabuuza entambula zino abantu abatambulira mu baasi abatambulira mu mamotoka kyo kikoleddwa kitya kubanga already era nabo bali mu group bali mu kanyigo bafaananira ddala naffe ababadde batudde mu church. Bano era basinzidde wano ne basalawo okubuulira enjiri nga bayita ku masimu WhatsApp ne Facebook. So tubasaba wemba musobola mukose radio mukose ne television ze zisobola okubanga muwa obubaka eriki abantu kye bayita ekkanisa kigazi. Omuntu ne bw'ava mu kkanisa n'agenda wakaawe asigala mmemba wa kkanisa, ne bwe buba kiro ne bwe buba misana omuntu bw'aba mmemba wa kkanisa asigala mmemba wa kkanisa. Mu ngeri y'emu abasumba balaze ng'eggwanga bwe ririna okusaba ennyo n'okwegayirira Katonda kubanga kino kyolesa obunyivu bwa Katonda eri ensi. Byonna bwe tuviira ddala ku ndagaano enkadde Katonda yakolanga ebintu ebifaanana bwe biti walingawo obutali butuukirivu. Abaana ba Isirayiri bwe baayonoonanga Katonda yabakangavvulanga n'ebintu ebifaananako bwe bityo. Ffe abasomi ba Bayibuli tetulaba nti kino kipya. Ate n'okulabika nti basobola okusumbira abantu ku masimu ne ku rediyo ne ku TV. Twetegese bulungi ng'abasumba b'abalokole okwongera okusumba ekkanisa newankubadde ng'ekkanisa tegenda kujja mu kkanisa naye ffe tugenda sala amagezi okugituka nga tuyita ku mitimbagano etuba tubawa amagezi bayite ku mitimbagano nga WhatsApp, bayite ku Facebook, bayite ku TV. Ate ye omubaka wa pulezidenti mu kibuga Mukono Fred Bamwine asinzidde mu lukiiko lw'ebyokwerinda olutudde ku kitebe kya disitulikiti n'alangiriza obutanyigira ku liiso yenna n'akwatibwa nga yeenyigidde mu kumenya ebiragiro bya pulezidenti. Tiwaliwo essinzizo n'erimu etujja kukkiriza okusigala nga likola. Kalabire amasabo nogennyini twagalayo omuntu n'omu okutuusa ennaku asatu mu bbiri. Tetwagala okusanga ebbaala n'emu nga ligule nga linywesa bantu. Tusa obutale obw'omubuulo. Patirisi Kyewalabye
ya kusaki degulida lino kuluwa ABS television. Mbakubizo kuhulize nyo, hawa kulembeze wa gambachi. Kubanga ministry ebyobulamu, mutegama tu, president chagamba, mutegama tu, tusobolo kwe kumaka ukakano.